Lunaku lwa mukaaga essaawa zino ziri 8 nkimanyi muli ku kyemisana mwenna abali ku Spark TV nga bulaba programu Ensolo y'Obulamu akifunye Mukama yeebale naawe atannakifuna kankusabire Mukama abeere nga akukwatirako osobola okubeera ng'ofuna kozza eri omumwa abalwadde basaasira tuli mu biseera bya COVID-19 abantu bangi tulwazizza abantu baffe abantu bangi tufiiriddwa ab'enganda n'emikwano mwenna mbagumya mwenna nammwe abalina abalwadde mufe okulanga mubasabira era nange mbasabira babeere nga basunka bulungi oli ku program Ensolo y'Obulamu Rita Nalukenge omwanjisi nkola yaffe bulijjo omukugu waffe wali mu studio zaffe olwaleero si gwe mulundi ogusoose okubeerako wano ku Spark TV bangi mumulabyeko nammwe abasoose nga guno gwe mulundi gwammwe kababuuzeeko nate mwenna mbabuuzaako abalabi ba Spark TV okusingira ddala abalabi ba programu eno ey'ebyobulamu Ensolo y'Obulamu tubeebaza era nange nsanyukira wamu n'abo abasanyuse naye ate nennyolera wamu n'abo abanyoleddwa abaviiriddwako abantu baabwe oba abalwazizza abantu baabwe naye tusaba Katonda ayongere okutugumya. Amannya nze Luganda Nehemiah Timothy omusawo okuva Capital Center Medical Clinic ebwayise. Bana musawo abantu eyo gye muyitira eyo abantu okutya kwe balimu bafiiriddwa abantu baabwe. Kituufu COVID omanyi edda twali tusoma busomi nga batugamba pandemic ng'ekigambo mukyogerako bwogezi. Abamu natwasooka kiwulirako eddakaawo pandemic kyalingayo naye nga engeri nga gy'obeeranga ebintu tebiriiwo nga tukiteekako nnyo birowoozo naye ekisookera ddala tuli bamukisa nti tukirabyeko naffe tujja kukinyumizaako abalala naye ate ekisingira okubeera ekikulu nti abamu tukyali balamu weewaawo waliwo bannaffe abatuvuddeko. Pandemic COVID-19 ali riyo abantu babaddeyo abamu nga bakyasaagasaga abamu bamuzanyiramu abantu masiki eyo nga tebazambala naye kati ndowooza gye kigenda tugenda tulaba tukakasa n'okunaba mu ngalo ng'otuuka ku somewhere like a restaurant oba waliwo wantu woyingira ng'okunaba mu ngalo luba lutale eri abantu abamu naye kati gye kigenze kibecoming serious nkirabyeko kati public nayo etandise okukifuula serious kati olaba nti abantu bateekayo emitima beeralikiridde kale bakitaddeko bali responsible kati yes mulimu abo abatonotono abatannaba kufaayo bulungi naye abasinga kati olaba nti gavumenti tetaddeemu n'amaanyi kati naye olaba abantu bawulira amawulire abantu era kati neno phase eno tugiyita second wave abantu laba nga masiki bazijjumbidde okunaba mu ngalo luli omuntu otuuka ku supermarket onabe mu ngalo omuntu ayisaako bisatuzi naye kati omuntu omulayira ddala nga bafaayo kubanga n'ekirala tebatidde buti ekyokubeera nti balwala naye balaba nti ne gavumenti eteekamu measures eziri strong kati nga lockdown naye nga ensonga lwaki gavumenti eteekawo lockdown olwokuba tetufaayo bulungi kati abantu abamu bagamba waaye kusinga okubeera mu muggalo okumala ebbanga ddene katukole bino ebyanguwa omuggalo bannaye gunyiga obe wamwe tegunakubanyiga kubanga waliwo wemdaa ku Facebook awo nga bagamba wamwe gwatuuse waffe tegunnatuuka tewali atanyigirizibwa mu muggalo tewali atanyigirizibwa mu muggalo yadde fe abasawo twesigye tusobola okutambula naye era waliwo ebintu ebimu naffe tubeerako n'obulamu obulala social life wetaaga okugenda kati nga ffe kulaba ku mupiira biki naye nga tebiriiwo wetaaga okusanyukako n'emikwano gyo naye nga tekikyasoboka so tetukoma kubeera nti tulibaira mu malwaliro naffe tubeerako ne social life gyetubetaaga so naffe tunyigirizibwa somehow somewhere yadde tusigala tutambula naye naffe tojja kutambula nga tewetaaga kati naffe tubeera ku risk kubanga buli lwogenda mu bantu manya obulamu bwe obutadde ku risk so naffe lockdown era still atunyiga covid atunyiga naye twebaza Katonda nti tukyali balamu kwebaza Mukama Katonda okutukwatirako ekisa ali ku Spark TV tugenda kwogera ku respiratory system ekintu ekyo okukiza mu Luganda ekyo respiratory system system oli ajja kugamba amawuggwe
mwenga abakugu respiratory system etandikirawa era yeriwa? First of all, respiratory system kiri mu Luganda oba I mean mu Luzungu oba mu science. Naye okukiza mu Luganda first of all tujja kumenya ekigambo respiratory. Respiratory kitegeeza respire is okussa ekintu okubeera nga kissa is to respire. So respiratory system ye system etuyambako okussa. Tekikoma ku mawugwe, tekikoma ku nnyindo, naye ebeera group of organs oba bitundutundu bingi ebyomubiri ebituyambako kola ki okussa. So respiratory system first of all esinga kubeera mu kifuba. System esinga obukulu oba obunene esinga kubeera mu kifuba, naye ng'etandikira ddala eno wabweru kubanga ennyindo ziri part of the respiratory system. N'akamwa kennyini kali part of the respiratory system. Kati ate n'okkirira wano eno wansi mu mumiro waliwo kye tuyita trachea oba windpipe. Era trachea nkajjukira mu science wa primary. Naye mu primary twasinganga nnyo okukozesa ka windpipe. Kirabika kaali mu biology trachea mu secondary. Trachea. So wano mu mumiro wali trachea oba pipe eyo etuyambako okutwala omukka. Then notuukira ddala ku mawuggwe eri wansi. So weesanga nti omuntu tumwawulamu ebitundu katugambe bisatu. Edda bwe twalinga mu primary nga batusomesa ku biwuka nga tulina kye tuyita head, the thorax, then ne abdomen. So n'omuntu abeera ne thoracic region oba ettundutundu eryo okuva ku nsingo paka olubuto lwa waggulu we lutandikira. So eyo gye tuyita thoracic region. So respiratory system ekombininga amawugwe ne kombininga windpipe gye twogeddeko wano mu mmiro ne kombininga ennyindo oba n'akamwa. Nti ennyindo oba akamwa kekakuyambako okuyingiza empewo, kekakuyambako okufulumya ekyo vola ama sometime muntu asiza mu kamwa katubeera naye n'akamwa tulina okukatwalirako tukatwaliramu kubanga kalina somewhere wekaconnectinga kuki windpipe. Wali eri waliwo just akaseparatinga ketuyita pharynx kakaseparatinga just nti bw'oba omira emmere wali awo omukka wakola ki wa blockinga waziba then emmere neyingira. Oba bw'oba ossa oyingiza empewo ate awayingiza emmere wa blockinga noba nga oyingiza ki empewo mu mawuggwe. So okuviira ddala ku nnyindo oba akamwa paka wansi mu mawuggwe eyo system yonna etuyamba okussa etuyita respiratory system. Si mawuggwe gokka kubanga amawuggwe bulaba nti gali enclosed munda, gali munda mu kifuba. Just kiri gali mu kifuba, system eno eri mu kifuba lwakuba nti ekisinga obukulu kiri eri wansi ku mawuggwe. Obola abantu balowooza nti system y'okussa eri mu kifuba naye etandikira ddala kuvaawa weno wabweru ku nnyindo ku kamwa. Kyovola abantu bagamba kati nga wola COVID-19 naye engeri akwata mawuggwe. Yes. Naye ayingirira eno wabweru. Mulimu ennyindo, mulimu test y'akamwa, mulimu kati tulanga amawuggwe gonna gabeera gabeera affected. Yes, eyo system yonna gyetwogerako. Eyo system yonna ey'okussa. So weesanga nti ng'ovudde ku mawuggwe, ennyindo, omumwa oba ne trachea, tulina n'ekirala kituyita ebinywa, muscles. Muscles ezituyamba amawuggwe gano okubeera nga gassa. Then ng'ovudde ku muscles tulina n'ekirala kye tuyita blood vessels. Mu respiratory system mubeeramu emisuwa egitambuza omusaayi. Tosobola kyewala kubanga omuntu bw'oyingiza empewo oba omukka guno oxygen alina okuyingira mu musaayi. So mu mawuggwe eyo still wabeerayo blood vessels. Era nazo tuzitwala nti ziri part of the respiratory system. Then waliwo ne ribs embirizi. Yes, nazo ziyamba zirina engeri gye ziprotectingamu organs ezo eziri mu kifuba okuli amawuggwe n'omutima. So nazo tuzitwala nti ziri part of the respiratory system kuba nazo ziprotectinga ki
amawuggwe. Ndowooza wa Spark TV buli aliko ayiza ebingi tubadde tukitwala nti respiratory system gabeera mawuggwe gokka era ng'omuntu akitwala amawuggwe omugambo kizza mu Luganda ndwadde ki eziri like okubeera nga zikwata amawuggwe ago? Endwadde nyingi ezisobola okukwata mu mawuggwe bayirawe naye waliwo ezisinga okubeera common oba eza bulijjo abantu ze bafuna okugeza nga ekifuba okukolola wano mu Luganda oba mu vernacular wano mu bantu ba bulijjo bakitwala nti ekifuba naye ekifuba is just a region on the body kitundutundu ku mubiri. Oli agamba ekifuba kiruma nange ekyo ekintu ngenze nkiyiga ogenda mu ddwaliro n'ogamba ekifuba kikuluma omusajja akubuuza owulira pain wano n'ate obeera otegeeza kirabika kuli okukolola naye ndowooza bajjajjaffe bakitandika oba bubi kye baŋŋamba kubanga ekifuba kitegeeza kinene nnyo kitegeeza the chest ekifuba naye lwakuba nti waneeno omuntu mu babulijjo mufa ababulijjo omuntu bwagamba nti ekifuba kinnuma ojja kulowooleza ku muntu kuba nti akolola naye ekifuba kibeera kinene kisobola okumuluma nga takolola ng'alina pain maybe nga eri evudde ku maybe yasitudde ekintu oba bamukoonye oba yeebase bubi ekifuba ne kirumuluma nga muscles zennyini zezikola ki zezimuluma omuntu asobola okufuna pain mu kifuba nga maybe yamenyese eggumba lyeki maybe olubirizi lwamenyese waliwo eggumba eryamenyese naawulira era sitiro ajja kugamba ekifuba kikola ki kimuluma n'omutima gwennyini bwe gubeerako obuzibu gusobola okumuluma ekifuba kisobola okumuluma waliwo abantu abafuna zi ulcers naawulira nti ekifuba kyekimuluma naye nga ulcers ezikola ki zezimuluma so ekifuba tukikozesa ng'ekigambo naye it's a region, it's a big thing si kantu katonotono tudde ku ndwadde endala endwadde nga bwe tugambye nti ezikwata mu respiratory system kwe kuli n'ekifuba okukolola naye nga kisobola okuba nga kireetebwa bulwadde buwuka bwa njawulo waliwo buwuka bwa bacteria wabeerawo buwuka bu viruses nga bw'olaba covid-19 asobola okuleetera okufuna ekifuba n'okolola then ne senyiga flu asobola okukwata mu respiratory system n'owulira ng'okola ki ng'ossa bubi kubanga fulu atera kukwata the respiratory system eya waggulu the upper then ekifuba kitawanya ennyo the lower respiratory system kitegeeza kuliko upper ne lower tetutwala nti kiri kimu bwe tuba tunyonyola tulina okunyonyola ku lower ne upper so mainly nga bwe tugambye nti endwadde kisinziira weekutte bwebanga ekutte the upper respiratory system tujja kukitegeera newabeerawo kubanga ekutte the lower mainly ekifuba nga bweŋŋambye kikwata ki the lower respiratory system kubanga kiba kikutte mu mawuggwe then waliwo endwadde endala nga pneumonia mu Luganda gye bayita lubyamira simanyi bulungi awo naye pneumonia naye esobola okukwata omuntu pneumonia bakigandaaza ekigambo ekyo abasinga obungi bagamba pneumonia naye ndowooza simanyi bulungi oba kibayita lubyamira naye ffe tukimanyi mu sayansi nti pneumonia era naye endwadde esobola okukwata mu respiratory system okunnyonnyola ku muntu ali eyo nga takimanyi mu luzungu pneumonia aba atya omuntu oyo abeera mu mbeera ki pneumonia first of all ebeera omuntu bw'ati asooka n'afuna ekifuba kino ekya bulijjo n'atandika okukolola naye gye bugenda eyo bwe batakijjanjaba bulungi kidevelopingamu into pneumonia naye si buli omu nti alwala pneumonia waliwo abantu ababeera ku risk ennyo okusingira ddala abaana abato nsubira abeeramu n'akalaakiira tujja kitwala nti kabeeramu akalaakiira naye mainly atawanya nnyo abaana abali wansi w'emyaka 5 then n'abantu abakuzeemuko mu myaka okutandikira ku myaka 65 okuddawa waggulu abakadde abo immunity yaabwe ebanga omubiri gwabwe gunafuyeemu abantu abalina emibiri eminafunafu batawanyizibwa nnyo pneumonia lwaki nti pneumonia gaba mazzi gaba gazze mu mawuggwe nti obutuli bw'otunuulira amawuggwe gakolebwa ebintu bingi nga bwe twogedde ku misuwa egiyingiza oxygen mu mubiri then waliwo obutuli obwo bwe tuyita ku alveoli obuyingiza empewo ddala munda eri
waliwo ze tuyita bronchioles kwegamba mulimu obutundutundu bungi naye obutuli buli obuyingiza oxygen munda mu mawuggwe bwe butandika okuzibikira olwa amazzi ago agaba gazze mu mawuggwe nga kivudde kubuuka oluusi omuntu wafuna ekifuba n'atakijjanjaba bulungi ng'ate omubiri gwe munafu kisobola okumuviirako okufuna amazzi mu mawuggwe eri munda mu obutuli so nekibikaminga nafuna condition yetuyita pneumonia. Tugenda kubeera nga tuwumulamu katono ali ku Spark TV kankusabe tukomewo n'endwadde endala ezikwata amawuggwe tuli mu biseera bya covid-19 naye akwata amawuggwe n'olwesi kyogwe yonna wenna aliko tosaanye kubeera ng'oseseetuka beerako tuyige bingi ebisinga ku ebyo. Tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri nkwebaza okubeera nti weekuumidde ku Spark TV kansooke ntumire ku bantu ab'enjawulo abeekuumira ku Spark TV bangi nnyo eyo benfuna messages nga mugana Rita tubuuzeeko twekuumira ku Spark TV ku program Ensolo y'Obulamu Robina Nantale nkutumiddeko ne wabaawo Henry awo ekibuye nentumirako ku Seguya Michael oyinza omuyita Tata Mariam wangamba ekiteezaawo nentumira ne ku bantu abalala waliwo Jaria Rock byokozesa ku Facebook sobola kubamenya nembamalayo omukwano tuli mu kwogera ku respiratory system ekifuba nga kino kyennyini se endwadde eri gyetutera okutegeeza netutegeeza ennyindo akamwa gonna yenna abadde ku Spark TV mu kitundu ekisoose tumenyewo kiri nti respiratory system kibeera kifuba kino ekitundu ekyano waliwo upper ne lower tuli mu kwogera ku ndwadde ezitera okukwata ekitundu ekyo nga naye mu kaseera ke tuli mwaka covid-19 covid-19 naye akwata amagwe kyovula otera okufuna olusenyiga n'otandika okukolola n'otandika okuwuliraana akantu ku mumiro n'oluzinga testi byonna byonna ebyo ne smelo n'obeera nga tokyagifiringa tubadde tukyayogera ku ndwadde ezikwata respiratory system tumenye pneumonia ne tumenya ne cough ne flu wabeerawo ne conditions endala nga asthma era nayo condition etawaanya abantu abalina obuzibu obwo lwakuba nti edda abantu abamu twali tumanyi nti asthma akwata bw'olira n'omuntu amulina naye si bwe kibeera nti omuntu alina asthma ebeera just a disorder ba some bit of abnormality gy'aba alina nga ye nga kikula kye aba yazaalibwa n'ekyo kikula naye nga kitera kutambulira mu families nti senga mami dadi oba yali abirina wesanga nti naawe omwana abaana abe batuufu abalinanga mu primary omanyi primary enkuba nga bw'etonnya omwana oyo ng'ayisibwa bubi nnyo nnyo ng'eta ate abaana nga bamutya exactly twali tulowooza nti bw'omusemberera nawe ojja kukola ki funa ekizibu bwekityo naye si bwe kibeera nti asthma ebeera condition nti omuntu ng'oyo aba tasobola obudde obumu okugeza obudde okusingira ddala obunnyogoga aba talina capability omuntu wabeera mu budde obunnyogoga omubiri gulina engeri gye gureactingamu oba sisitimu ye gyegezaako okulwanyisa empewo y'ennyogoga kubanga bw'oyingiza empewo kirina kuba nti weetuukira ku mawuggwe erina okuba nga ebugumye kyobulaba sisitimu ebeera mpanvuko nti bw'oyingiza bwoti erina okuba nga weetuukira ku mawuggwe ebugumye naye abantu bwe batyo etuuka ku mawuggwe ng'ekyannyogoga then amawuggwe galina okureactinga ne gagamba obunyogovu bungi mu reaction eyo wabeerawo otuziizi otukolebwa mu mawuggwe kati n'atandika okuba nga amazzi ago gabulokinga obutuli buli obw'omu mawuggwe bwe twogeddeko then kati mu bantu abalina asthma
n'obutuli obwo bwennyini obwo buwaatwa bupipes obwo bubeera mu mawuggwe bugenda ne buzimba ne bufunda kati space empewo mweyitira nekendeera kati omuntu bw'atyo n'atandika okuwulira nga tassa bulungi kati mu ngeri eyo omubiri gwatondebwa nti we wabeerawo ekintu ekitandisa okutataganya entambula y'omukka munda muli omuntu akolola kyovulaba bw'oba oli emmere negenda wetalina genda kikakata kukolola okolola si gwe yeesalirawo nti kankolole kijja buzzi owulira nga kalina gye kalakidde exactly kati omubiri gulina eyo mechanism kati olw'okuba nti omuntu alina asima buli bupipes bugenda ne bufunda omubiri gwo gulowooza waliwo ekiyingiddeyo oba okiraba kati omuntu n'atandika okukolola okumu ng'ekifuba ekyo tekikutuka nakukutuka naye nga akolola ye omubiri guba gulowooza nti waliwo ekiyingiddeyo naye nga si bwe kibeera kati abantu abatalina asima ate bo bw'abeera mu bunyogovu tajja kufuna condition bw'etyo so asima nayo condition eri awe tawanya then ne covid-19 kati yayingirawo nabo bulwadde bukwata system y'okussa era kyobulaba batukubiriza nnyo twekuume twambale zi masks lwaki oyambala mask n'obika akamanya ennyindo nti mu kusooka wali twayogedde ne tugamba nti byebitundu ebiyingiza ki empewo empewo eno gye tussa ebeera mu bbanga mubeeramu obuwuka mubeeramu enfufu mubeeramu biki so bw'oyingiza nga akawuka kumwekali kagenda kuyingira mu respiratory system ate ko bwe kayingira kajja kutandika okukolayo ebitalina okwegamba katandika okukyankalanya so eyo nayo ndwadde eri awo covid-19 waliwo ne conditions endala nga zi allergies abantu ababeera ne allergies nga ye bw'abeera wannyogoga ajja kuwulira nga aziyidde ajja kuwulira nga tassa bulungi abo basinga kubeera ne mainly upper respiratory issues then ojja kwesanga omuntu omu bw'abeera awantu nga bafuyiddewo maybe fume atandika okwasimula biki omubiri guba gugezaako kugamba nti waliwo ekikuyingidde ekitalina kola ki kubeerayo then waliwo endwadde endala nga cancers cancer naye asobola okukwata the respiratory system either n'akwata the trachea asobola okukwata amawuggwe tuwuliddeko abantu abalina kansa w'amawuggwe era nayo ndwadde esobola okukwata the respiratory system so zezo ezimu ku ndwadde ezisobola okukwata ku respiratory system naye nga waliwo ebiba bizireeta kati kansa teriiwo tewali kiraga oba tewaliwo kiriawo kigamba nti kino kyekireeta ki kansa naye waliwo bye tukola oluusi ne bitu exposinga ku kubeera nga osobola okulwala ki kansa okugeza abo abantu abafuweta nnyo ki zisigala abantu abanyeezo zishisha zempulira abantu abanuusa enjaga nga bagiyisa mu nnyindo direct oba mu respiratory system negenda direct mu mawuggwe beeteeka ku risks ez'okulwala ki endwadde z'amawuggwe waliwo obulwadde obulala obutawaanya abantu bwe bayita tuberculosis TB akafuba era nayo ndwadde ekwata the respiratory system so endwadde nyingi ezisobola okututawaanya yes lwakuba nti ezimu teziri common nnyo naye ezimu ziri very common ng'ekifuba ne ssenyiga byo kumpi buli omu watukira ku myaka gyange abasinga obungi aba yalwalako ekifuba ne ssenyiga so baba basobola okukitegeera omuntu akonfaminga atya nti ntawanyizibwa endwadde ezikwata amawuggwe oba respiratory system okukakasa ebiseera ebisinga waliwo ze tuyita omuntu kyasobola okuwulira nti nandiba nga nfunye ssenyiga nandiba nga nfunye kifuba ekisookera ddala omuntu bw'afuna ekifuba ekyokukolola era ajja kuwulira nga akolola abantu abamu bafuna sour throat oba nawulira nga emimiro gitandise okubeeramu embeera etali ya bulijjo nga buli kaseera aba ayagala kugikiriyalinga nga wulira waliwo akasiyirira mu mimiro then abantu abalina still aba bafunye ssenyiga ajja kuwulira nga ennyindo atandise okufulumyayo mucus oba obunyiranyira then omuntu wabanga alina katugambe covid-19 era still kitandika mpola mpola nekigenda nga kiwaseninga covid-19 tosobola gamba nti lwomufunye lwojja otandika okufuna obubonero era naye abeerako incubation period naye ebiseera bisinga ekifuba ne ssenyiga bwe bumu kubonero obulaga nti
olabika ofunye condition yaki ya COVID-19 yes ya COVID-19 at the same time ne respiratory system ye erabika efunye eki obuzibu. Abantu abamu bagenda ne babeerawo nga takyawunyiriza ne bwe wagamba nti wano wawunya bubi oba wawunya bulungi abatawulira takifiiringa. Abantu abamu baluzinga test okuba nga takyawoomerwa kintu kyonna, tewali kikaawa tewali kiwooma gyali, so tasobola kutegeera oba guno omunnyo oba sikaali. Bwasita oluzinga ekyo omumanya respiratory system ye etandika okufuna ki obuzibu. Then waliwo conditions endala bwe kiba kiwaseninze notandika okuwulira ng'oziira, okussa kufuuse eki okuzibu. Kisobola okuba nga kiri wano mu nnyindo nga tekinatuuka wansi, kisobola okuba nga kitukidde ddala wansi ku mawuggwe. So okuzibuwalira mu kussa naye ebeera sayini eraga nti wandibanga ofunye respiratory issue. Obumu ku bubonero abantu bwe balabirako, naye obumu tebugirawo, naye obumu bugirawo nga bwe tugambye. Tukonyeekaawo ku allergies awo. Omuntu asaanye kubeera ng'agijjanjaba ati ampulira allergy. Ne recently awo we bagamba Kabaka we yafuna allergy nga tassa bulungi. Allergy eno ya bulabe nnyo bwetyo era omuntu agijjanjaba atya? First of all, kyenkubiriza abantu abali eyo. Respiratory system ze zimu ku systems very crucial oba ezisinga okwetaagisibwa mu mubiri. Nti bwefuna obuzibu ekiba kiddako tekiba kirungi, kubanga tugambye nti bwofuna obuzibu mu respiratory system kitegeeza okussa kugenda kubanga kuli kukoseddwa. Ate kasita olekerawo okussa obulungi kitegeeza supply ya oxygen mu mubiri oba empewo y'obulamu egenda kusalibwako. Kasita otandika okusalibwako oxygen n'obutafaali bw'omubiri oba ebitundu ebirala eby'omubiri biba bigenda kukosebwa kubanga bisurvivingibwa ku oxygen. So system y'okussa kyolaba nti abantu abalina allergies bakosebwa nnyo. System y'okussa kasita efuna obuzibu ebitundu ebirala byonna biba bigenda kukosebwa kubanga toyingiza oxygen amala. So allergy teri nti oba kirwadde bwe kiti kyekimuleeta, era nakyo kyefaananirizaako omuntu ayinga alina asthma. Lwakuba allergy tekwata mu respiratory system yokka. Omuntu asobola okuba nga alina allergy nga ye bw'alya ennyama maybe afuna ebirogolo. Bino bye bagamba ebyokwetakula. Exactly. Oba omuntu bw'anywa amata afuna ebizibu. That is the allergic reaction gy'alina. Omuntu asobola okubeera nga ye kati nga bwe twogera ku respiratory system nga ye bw'abeera mu mpewo oba mu nfuufu nga atandika okuwulira embeera etali ya bulijjo. So ng'alina allergic reaction to either cold air oba ku nfuufu oba mu fumes ezimu oba okiraba. So allergic reaction tebuba bulwadde nti muntu yalwala allergy, nedda. Ebeera condition ng'omubiri gwo guli too sensitive, engeri gye gureactingamu ku mbeera endala ya waggulu nnyo. Kibeerawo kaseera buseera. Kibeerawo kaseera buseera, naye waliwo abantu nga kibatawaanya era batuuka ne bamanya nti ze bwe nkola bwe nti nfuna obuzibu. Abantu abamu nga bwemuteekamu awali esi ojja kulabirawo nti ye tajja gisobola, ajja kutandika okuba emyasi, ajja kutandika nga ye awulira atandika oziira. Kitegeeza nti omubiri gwe the way engeri gye gureactingamu ku mpewo ennyongoga eri too much. Ffenna tureactinga. Abantu abasingawo wali otuddeko ku booda ku makya n'ekuvuga ogenda otuuka gy'olaga ng'otandise okufunamuko lusenyigasenyiga, naye gye bugenda buvaawo ogenda okulaba nga kigenze. Naye abantu abalina allergic reactions zino nga tomuggyemu eyo mbeera awaseninga bwaseninga, omubiri gwe engeri gye gureactingamu tuwadise embeera eyo. Obwo bu allergens bwe tuyitawo allergens katugambe omuntu areactinga ku fume, obwo kemika eyo bwe muyingira buli obutuli oba system ye etandika okuproducinga ze tuyita counter measures oba obunyiranyira, kubanga obunyiranyira is one of the mechanism engeri omubiri gye gukola ki gye gwerwanako. So bw'obunyiranyira obwo ne buyitirira then ne space eri eyingiza empewo netandika okufunda olwa chemicals ezo ziba zimuyingidde. Kati omubiri guba gureactinga too much to that embeera eba eriwo. So bwe kibeerawo omuntu agenda kufuna obuzibu, naye bw'akimanya nti nze buli lw'embeera wano kindeetera obuzibu, yeewala bwewazi ki. Actually ye best treatment ya allergy
teriyo ddagala. Yes, tewaliyo ddagala nti bwe bakuwa toliddamu kukifuna. Just lwakuba nti omuntu bw'abeera mu state eyo obanga ali mu state ya kubeera nti afunye allergy, afunye attack eyo, waliwo obuddagala bwe tubawa bu antihistamines, n'obanga you slow down engeri omubiri gye gureactingamu, ogikendeeza wansi n'okugamba waayo oreactinga nnyo mweyo engeri oba omuwaawe buddagala. Naye tewali ddagala liri awo nti specific nti omuntu bw'omuwa taliddamu kufuna allergy ne wagendamu eyo embeera egiyita nedda tulina kwewala kifo ekyo. Just preventing the best treatment eya allergy. Weewala bwewazi kifo ekyo ekireeta eyo embeera. Yes. Ekintu kino kyembuza nakina gwe nakijjeeko eyo. Era ntera nange nkiwuliddeko ebiseera ebiwera nti amazzi agabeera mu lungs mu mawuggwe gava ku ki amazzi ago? N'owulira nti oli alina amazzi mawuggwe bamukebedde. Ideally tegaba mu mawuggwe ati ng'ekyo kye tuyita aba profusion, ndowooza kyogezaako okubuuza amazzi nga gali mu kifuba. Tegabeera direct mu mawuggwe nga bwe tugamba, naye gabeera around amawuggwe we gali. Amawuggwe okussa space okuva ku mbiriizi okutuuka ku mawuggwe wabeerawo space so that amawuggwe gassa gagejja ne gakogga ne gagejja ne gakogga. Kati abantu abamu bafuna conditions ezimu, either ebeera inflammation, layer eri around amawuggwe neyingiramu amazzi gye tuyita proli, waliwo layer neyingiramu amazzi. Kati embeera eyo bwetuukawo amawuggwe gali gaba tegakyasobola kukola ki kwetaaya bulungi kuba space kati ebeera occupied n'amazzi. So bwe kibeerawo omuntu aba ajja kufuna obuzibu mu kussa kubanga kati bw'ayingiza omukka bwani muli space eba temala amawuggwe kugaziwa bulungi. Okay, Doctor, kansooke nkulya ekirimi tusooke tuwummulemu katono olwakadde ali ku Spark TV. Tugenda kubeera tutandikirako amazzi ago agabeera mawuggwe. Tulabye nti tegabeera mu mawuggwe munabula gabeera around the lungs. Tugenda kukomawo tumanye ki ekigaleeta era omuntu asanye kubeera nga yeewala biki ebyo ebiyinza okubeera nga bireeta embeera eyo. Spark TV oli ku program Ensulo y'Obulamu. Tuli mu kitundu kya kusatu gwe eyakatwegattako. Programu eno ebeera buli lwa mukaaga saa 8 ez'emisana neddibwamu ku Monday saa 11 ez'akawungeezi. Gwe eyakatwegattako agisanze wakati nga oyagala okubeera ng'ogijja butereevu we twatandikidde. Tuli mu kwogera ku respiratory system eno gye tweyambisa okussa kuliko ennyindo, akamwa, amawuggwe, omumiro, byonna tubitwalira omwo. Bwe tuwummulidde tubadde twogera ku mazzi gano abantu ge bakomplaininga ku nti bamukebedde ng'alina amazzi mawuggwe. Amazzi ago tulaye nti galemesa omuntu okussa obulungi. Yes. Gamulemesa batya era ki ekiyinza okukolebwa era ki ekireeta embeera eyo? Ekisookera ddala tewaliwo condition nti eno yegireeta nti oba bulwadde bwe buno specifically, naye waliwo ebituteeka ku risk okufuna eyo condition. Okugeza omuntu asobola okufuna direct trauma oba n'akosebwa direct ku kifuba oba agudde ku kabenje olubirizi ne lutamenyeka naye n'abeerako engeri gy'akosaako muscles eziri around amawuggwe. So waliwo kaleeya ako ke tuyita preli. Bwe kafuna obuzibu omubiri nagambye nti bwe gureactinga inflammation ebeerawo mu kufuna inflammation ako kaleeya akali around amawuggwe kaproducing amazzi nga kagezaako okugamba nti kiki ekyetoolodde around ekitali kya bulijjo. So mu ngeri eyo ne kaproducing amazzi gibeera nga mazzi ebaminyiranyira bwe kityo
So amazzi ago bwe geeyongera ne gasukka gamalako space amawuggwe gabadde geetayiza obulungi. So omuntu n'abanga either akolola nnyo buli kaseera aba akolola ate nga ekikololwa tekikutuka nti oba kiri awo kikutuka, oba nga ye agamba nze buli lwengezaako okusa ekifuba kikola ki kinnuma, olw'okuba amawuggwe gaba tegalina we geetayiza bulungi. Ekiba kimuleeta okukolola ebiseera ebisinga nti buli wogezaako okuyingiza empewo bwoti amawuggwe ne gabeera prevented obuta spreadinga bulungi mu kifuba, ne gatangirwa somehow obutemalayo bulungi, omubiri gujja kureactinga ogambe lwaki tegaggwayo bulungi. So mu ngeri eyo ojja kufuna ekifuba. So bingi ebisobola okuleeta, waliwo okubanga omenyese olubirizi, part of olubirizi ne lubanga kati lutandise okunyigiriza ki still akukaleya era n'ofuna inflammation amazzi ago ne gajja. Waliwo abantu abafuna emitima ne gizimba era still ne gitandika okunyigiriza part of amawuggwe era naye asobola okufuna ki amazzi ne gajja around amawuggwe. Naye ate jjukira ne munda mu mawuggwe musobola okuyingiramu amazzi simply because ng'ofunye pneumonia. Eyo condition naye esobola okuleeta amazzi mu ki kati awo munda mwennyini mu mawuggwe. So ebyo bye bimu ku bisobola okuleeta omuntu okufuna ki amazzi mu mawuggwe. Tulina engeri gye tugikeberamu, either ogenda n'okola ka x-ray ne bakuba ekifaananyi mu kifuba ne balaba gasinga kubeera ku sayidi ki oba gasinga kubeera ku sayidi ki oba geetoolodde wonna. Yes. So omuntu ayawula atya COVID-19 n'ekino ekifuba ekya bulijjo kubanga tulaba byonna bikwata mawuggwe? COVID-19 first of all obulwadde bupya nga bwe tugamba, ate the worst thing nti buleetebwa viruses are a bit complex oba ziba nzibu za kujjanjaba kubanga zikulira ddala munda mu butafaali bw'omuntu bazikozesa the real DNA gyengeri gye zimultiplyingamu. Naye COVID-19 omuntu engeri gyojja okwawula nti nfunye COVID-19 sino si kifuba kya bulijjo. The only way you can be sure is ng'okoze test ne bakonfaminga kubanga abantu abali eyo kyebeerabidde nti ekifuba kya bulijjo ne ssenyiga wa bulijjo waali weebiri bikyaluma abantu. Naye weesanga nti ennaku zino omuntu bw'afuna ekifuba oba ssenyiga ajja kugamba nti nfunye COVID, naye nga si bwe kibeera. Atandika okwekatandikira ebintu ebyenjawulo byawulidde ku radio oba byawulidde ku TV, naye nga tekitegeeza nti buli lwofuna ekifuba ne ssenyiga oba ofunye COVID. Engeri eri emu yokka gye tusobola okukakasa nti ofunye COVID-19 by doing a test bw'ogikola nebeera positive kitegeeza olina COVID-19. Kuba waliwo abantu bangi abagenze mu malwaliro nga atandise n'okufuna obuzibu mu kussa naye ne bamukolako test ya COVID nga ali negative. Tekitegeeza nti byuma biba bituufu kuba n'ebirwadde ebirala bisigadde biki weebiri. Pneumonia akyaliwo era akyatawaanya abantu. Si buli afuna pneumonia ennaku zino nti afunye COVID-19. So ekyabali eyo njagala mukitegeere nti n'ebino ebifuba bya bulijjo bikyaliwo naye COVID-19 ekikakasa nti omulina is by doing a test. Bantu abali eyo nabo basobola okunjulira nti ssenyiga bw'omufuna ojja kuwulira nga omutwe gukuluma. Ekifuba bw'okifuna ekyokukolola era ojja kuwulira nga teweeyagala bulungi, ofunye olusujjasujja ebitali bya bulijjo. Ate ennaku zino tugenze ne tulaba nti ekifuba ky'ennaku zino ne ssenyiga w'ennaku zino ali a bit serious. Lwaki? Kubanga obulamu bwaffe naffe bukyuseemuko. We are evolving, naffe tukyuka n'obuwuka bukyuka. Ojja kwesanga nti edda omuntu yakozesanga eddagala gundi okuwona kati bw'olikozesa terikukolera. Abaaliwoko emabegakaawo twali tukozesa chloroquine ng'okujjanjaba malaria. Naye ennaku zino chloroquine omunoonya tumujja mufuna kujjanjaba malaria. Kati tufuna Coartem. So ebyo science oyo buli lwabeerawo tulina okukitwala ne tukimanya nti naffe obulamu bwaffe bukyuse, lifestyle ekyuse. Mu kukyuka okwo kitegeeza nti n'ebirwadde engeri gye bitulumbamu era eba yanjawulo. Kituufu ekyo. Ssenyiga wedda nga abantu tebeetaaga na kumira ddagala. Naye kati bw'oba tomiza eddagala weesanga toteredde bulungi. Olwawo n'okutereera okitegeera. So ebirwadde biri bisigadde we biri naye lwakuba nti oluusi emibiri gyaffe either ginafuyeemuko engeri gye gyalwanyisanga ebirwadde oba n'obuwuka bwennyini obuleeta endwadde zino becomes sophisticated oba complicated.
ndi tebukyagenda just like that kubanga tukozesa eddagala ennaku zino kimu bibiri ddagala kanula omwana omuto olunaku lumu bamutaddeko kanula kati kitegeeza nti emibiri gyaffe ogenda otuuka okukula eno ng'eddagala eririmu tulimanyidde yensonga lwaki abamu kati amira eddagala lyali amanyidde nti waliwo n'ekiro mbadde njagala kikubuuzaako wookogeddekaawo abantu abamu eddagala resistant n'omira sekifuba ng'olina okubeera okyusa eddagala omusawo yakuwandiikidde eddoozi n'ogituuka 3/4 naye nga tewali change. Yes, ekyo kiba weekiri. First of all kati bw'otunula ne bw'oba otambula mu kkubo kati ekirungi abantu batambuza ebigere ojja kusanga nti mu bantu 10 b'osanze oyinza okusanga olabyemu omuntu alina kanyula ku mukono ennaku zino simanyi lwaki twakifuula bwe kityo edda nga bwe tumira empeke otereera okukuba empiso kyajjanga nga it is really necessary naye olw'okuba nti kati obulamu bwaffe tubutambuliza ku ddagala kati bw'ogamba omuntu nti ofunye ssenyiga tomira ddagala ajja kugamba musawo oyagala kunsita naawona ddi kati mu mbeera eyo olw'okuba nti tukozesa amadagala buli kaseera n'emibiri gyaffe n'obuno obuwuka obutukwata buli kaseera butuuka ekiseera nga bumanyidde eddagala lyetukola ki lyetukozesa kubanga bw'omira eddagala leero n'otawona ate abantu abamu ekirala ekiriwo nti tebamalayo dooze zaabwe musawo amugamba limire okumala ennaku 5 ye olw'okuba awonedde mu nnaku 2 yalowooza akoze ki ateredde tamalaayo abantu abamu abaamira lino omulala mukwano gwe n'amugamba ne lino nze linkoledde kati liri n'alikomye mu kkubo n'agenda mu maaso ne lino mu ngeri eyo obuwuka buno buli lw'omira eddagala n'otalimalaayo buguba oba becoming resistant ne liba nga eddagala terikyakolera n'obuwuka bwennyini tugambye nti bwevolvinga bwekyusa buli olunaku olukya nga bwe tulabye ku COVID-19 nti second wave eno teringa eyasooka eno ekosa nnyo okusinga ki eyasooka so ebyo byonna bw'obikombayininga owesanga nti eddagala lifuuse resistant ebiseera ebisinga n'emibiri gyaffe ate ne immunity zaffe zinafuye nnyo olw'okuba tetukyalya ebyetaagisa abantu abasinga ennaku zino tulya artificial foods zokka nawulirako ebiseera ebyo nti waliwo n'amagi agali artificial kandi imagine okutuuka ku eyo level n'ennaku zino emiyembe gye tuli oba micungwa biki gyonna gyonna olaba gya GMO like giri modified giba so sweet sije gira gye gwalumanga n'oliranga so olaba nti ebintu bikyuse nnyo ate tetukyabikozesa biri ebiri nakyo n'emibiri gyaffe engeri gye gikolamu amaanyi agalwanyisa endwadde gikendeera so mu ngeri eyo ojja kwesanga omuntu amuwadde eddagala omusawo amuwadde eddagala naye terimukoledde lwaki kubanga waliwo resistance y'amaanyi either mu buuka kuba n'emibiri gyaffe tegiri mu kuyambako bulungi eddagala cough and flu byonna ina at the same time mulala tebimuggwako otambulamu wiiki 2 omusanga kyekimuluma otambulamu myezi 2 olinga yafuuka ndwadde. First of all kyenjagala ogamba abantu nti si buli lwafuna ssenyiga nti kaba kawuka ke kaba kamuleese tugambye nti waliwo ze tuyita colds okubeera nga gw'otudde awantu awanyogoga omubiri ne gutandika okufulumya those mucus oba obunyiranyiro obwo naye olw'okuba nti emibiri gyaffe giba minafunafu abantu abamu empewo gye tussa nagambye nti ebeeramu obuwuka obukyafu kati olw'okuba ofunye obunyiranyiro obwo obuwuka obwo buba bufunye emmere gwe bugenda okukulira kati abadde talina buwuka mu kusooka n'oyingiza obuwuka ne butandika okula olw'okuba nti omubiri gwe munafunafu then ekirala abantu abamu already tugambye nti emibiri gyabwe okusinziira ku egi zaabwe oba n'endwadde endala ezibaliko waliwo abantu abamu nga bw'ogambye abaana bato immunity system zaabwe ziba zikyali wansi so tezisobola kulwanyisa bulungi ndwadde buli lwabeera exposed ku kalwadde kaba kagenda munafuya n'abo abakadde bajjajja era nabo emibiri giba gigenze gikola ki ginafuwa so buli lwabeera exposed aba agenda kufuna obuzibu then naye tugambye nti waliwo n'abantu abalina allergy gojja musanga ogambe nti alina kifuba ssenyiga buli kaseera naye nga tekiva ku buuka just kivudde ku mbeera ye ey'obulamu bwe nti alina allergy ye buli lwabeera mu nfuufu ng'afuna obuzibu obwo buli lwatambulirako ku booda ng'afuna obuzibu obwo buli wayingira awantu awali esi afuna obuzibu obwo so ekyo kisobola okubeerawo okusinziira ku kikula ky'omuntu then n'ennaku zino ebifuba n'essenyiga bingi abantu abali eyo abalabi ba spark simanyi kituyingiddemu
tutidde nnyo tutidde covid okutya kungi ate buli okutya we kubeerawo n'emibiri gyaffe ginafuwa buli lwe tutya ennyo ne tubeera so anxious panic ebeerawo buli lwobeera mu a lot of anxiety buli lwobeera with a lot of anxiety omubiri gunafuwa ojja kwesanga omutima yaffe n'omutima gunafuwa kwegamba omubiri gunafuwa n'endya ejja kukyuka owulire nga buli kimu toyagala kirya naye nga toli mulwadde naye olw'okuba nti owulidde nti mukwano gwange yafiiriddwa mami we mukwano gwange yafiiriddwa taata oba twafiiriddwa neighbor otandika okutya ogambe nti ndabika nzaddako mweyo embeera buli lwe kibeerawo ekyo emibiri ginafuwa kubanga tojja kulya kyetaagisiza tojja kufuna exercise kyetaagisiza waliwo obulwadde obutukwata nga tebuliiyo naye nga tubufunye psychologically mu mitwe gyaffe nga nze ndowooza nina covid naye nga tomulina kati kasita okiteeka mu bwongo nti nina obukosi omubiri gugenda kunafuwa kubanga buli kimu kitambulira ku mind so omubiri kasita gukikkiriza nti nafunye covid ojja kuwulira nga ne test egenze ojja kuwulira nga ne smell egenze sense of smell egenze naye nga tolina na covid so public njigamba abalabi ba Spark bambi tetutya nnyo yes tuli batuufu okweprotectinga biki naye tetulina ate kutya nnyo okusukkawo kuba ate twongera kunafuya mibiri gyaffe yes ensonga eno ey'okubeera nti waliwo awo owulireyo ng'omuntu agamba alina pain mu kifuba muno n'omubuuzi olina kyewakoze nedda owuliramu akalwaddelwadde konna mundeyo nedda olina kyewasitudde webase obi ng'omuntu byonna yonna agamba nedda omuntu ayinza okufuna chest pain nga tewali nsonga yonna ideally tewali pain ejja ng'eri nnomo okuggyako eyo ejja ey'okuzaala ng'eri nnomo eyo omuntu agifuna eba nnungi naye buli lwofuna pain ku mubiri gwo wabeerawo ekintu ekiba kigireese just oyinza okuba nga tokimanyi bumanya tulabe abantu kati nga bw'obuuza ku kifuba ayinza okuba nga maybe yeebase bubi nga ebinywa the muscles of the chest nga ze zirina issues ayinza okuba nga alina weyeekoonye somewhere oba yeekoonye ku kintu oba ku muntu kwegamba n'afuna pain mu kifuba ayinza okuba nga either atudde bubi kubanga ne posture zino zetutuulamu zisobola okukosa omuntu system kati those are now mechanical pains nga teziri ku bulwadde buli bwe twogeddeko mu respiratory system naye olw'okuba nti ekifuba nakyo kirina amagumba kirina ebinywa kwegamba osobola okufuna pain from nga tumaliriza musawo mu seconds 3 omulayi wa Spark TV omusibirira ki mu mbeera eno gye tulimu ya covid-19 abalabi ba Spark TV kyenjagala okubagamba nti si buli alina ekifuba n'essenyiga nti alina covid-19 naye ate bw'obanga olina ekifuba n'essenyiga buba bubonero busobola okuba nga bubonero bwaki bwa covid-19 so nga minisitule bwetugamba nti bw'ofuna ekifuba n'essenyiga tugezeeko okukola social distancing oba tukole isolation tomanya oyinza okuba nga buno obubonero bulala tebunnaba kujja mutwe tegunnakuluma musujja tegunnajja naye nga ssenyiga n'ekifuba kyekimu ku bubonero bukola ki obulabiseeko then ekirala kye ŋŋamba abantu nti bwe tuba tuzzeeyo ewaka okuva ku mirimu gye tuva okutambulira okusinkana ab'enganda zaffe ewaka tugezeeko okuprotectinga naaba mu ngalo wekaba kisoboka masiki gijjeeko giteekewo erina okuba bwe kiba kisoboka n'engoye nga tonnaba kuhaginga baana bano oba abali ewaka oziggyeko ziteeke ebbali then ogende omixing up n'abantu kuba oluusi tutambula mu makubo ne tusinkana obulwadde buno obuwuka ne bukwata either ku lugoye oba ku ki ne bwesanga nti ate bw'ogenda okuhaginga omwana ojja muhaginga omuteeke wano ku kibegabega ate nga wano akawuka bwe kaagudde so mu ngeri eyo no transmitting a covid so tugezeeko okwekuuma naye tukuume n'abantu baffe abasigadde ewaka tweyanziza nnyo omusawo Timothy Luganda olw'ebirungi ebyo by'otuwadde bye tuyize olwaleero ngenda okusooka okubeera nga mu kitundu kino nga tuggalawo puroguramu eno nsooka kwebaza ku mukyala Rashida ku Ham Shopping Grounds mu kibuga Kampala awo ngutumiddeko nnyo ku Ham Brox room number C81 osobola omufuna ku namba y'essimu 0700 1520 52 0700 1520 52 Rashida asobola okubeera nga ayambaza buli muntu yenna omukyala omwana n'omuwala yenna abasiraamu hijabs
aziina mu bungi. Tubadde twogera ku ndwadde z'amawuggwe respiratory system olwaleero mu programu yaffe eno agisubiddwa gyeyungeko ku Mmande saa 11 ez'akawungeezi.